mchibitundu embaga we yabate. Ama sanyala ze gaveko bakole missioni zaabwe. Zaake atuka mu church emikolo gitali nga sipuleje bamukubye yobutwa eino musirisa oluvannyuma lw'eddakiika asatu bagamba omusajja embaga emusse naye nga anita amungi ne ttiimu n'akabinja ke ngenda okwogera era ekiri ku Zaake saweno embeera gyalimu wavai Zaake afe kanga bawa amawulire Zaake anita amungi olukwe lw'olimu n'abantu bawadde ssente okumalawo Zaake Francis Butebi mwe ababaka abali mu lukwe lutta Zaake njagala okubagamba ffe bamumiransa naffe tetutya biduduma mumiransa naffe twamira ensana twakuwa bogas twakuwa Museveni n'obukookolo bwe kati n'owulira omunyampi bamuwadde ssente ate Zaake kumbaga temwali kikoze mutte Zaake kumbaga ne bannange baabantu temukyaswala anita amongi omwana w'omukazi yadde anita amongi ababozaala bagundi kosi eno gye bayita gundi system eyekiki bakugjamu gundi ne basiteeka mulane n'ozaala kati anita amongi wuliriza ekiri kuona lebo Zaake munnange abakulu bano era ngenda kwabya njala mutandika mutaginga abaka parliamenti bonna ngenda kubabya munnange embeera omubaka gyalimu embaga olwawedde embaga olugwe kawungeezi omubaka awulira embeera sinnungi olubuto nga lulinga olubuto ekifuba nga kyaka omuliro nongaona lebugendako mu ddwaliro embeera n'etabukira ddala omubaka aba ayingira atuuka ewuwe awaasuze yagudde ekigo siva okwaya muganda wange embeera omubaka wa Zaake gyalimu ekaabya amaziga era mbasaba mwenna bannayuganda gye muli olukwe runo lulimu abantu bangi beŋŋenda okwogera era ababadde mu lukwe olutta Zaake nga badde bagamba bamutte bagamba omukolo gwe gwamusse era njagala okulabula abantu bano wammanga Muhammad Nsereko noono omusajja asima Winifred Nwagaba ono yalese ssente omubaka Zaake ze yasudde wuliriza olukwe olwabadde mu ssente togenda kutya ensi banne mugenda kwewuunya abantu nsaba leader of opposition onaba Mathias Mpuuga Nsamba otuule ku video mukwano gwange ng'emikolo gitandika okumanya Museveni alina babbulooka be Museveni alina babbulooka omusajja ono ebbaluwa gye yasomye tewali yali awandikidde anita amungi n'amugamba ajja ku mukolo ogwo tekiriyo bano abanyampi abanyamulenge era Nwagaba bamuwadde akafaawo ng'ewonalebo Mpuuga awo n'atuula awo omanyi anita amungi akolagana nnyo ne basiniya bano abaaliyo mu paalamenti edda era ddiru bazikola olwo omusajja Nwagaba n'ajja wuliriza Zaake kye yakoze anita amungi n'obweru bwagenzi okweyerusa anita amungi gwe Zaake omumanyi anita amungi Zaake omumanyi mumuli omutunda biwojjolo muli Zaake kye yakoze n'owulira ababaka abamu omwana akoze ki omwana muli kusendeza kibi miliyoni kumi zikole ki ku Zaake miliyoni kumi kino ekisajja nekijja nekiyimirira awo bukirese miliyoni kumi kisomye ebbaluwa enfu wulira nga kisoma nkubulye Zaake kye yakoze omwana Zaake bannanga bannupu abali mukusanyira mu Zaake temumanyi golodi gwe muyina era ntunuulira nsaasira nkugambye bw'oggyako kyagulanye Robert Seeta muno mwagala oba temwagala Zaake enamba b be basajja badde omusitu ago nga balamuli eri mu bujja biwojjolo kati mulina obbawo ekitiibwa omwana miliyoni ekumi kati wuliriza tunuulira akatambi ogenda kutya Zaake ssente yazikubye omusajja yazimukubye n'amugamba twala eri ebyokola n'agamba omukolo guyimirire waakiri sambale natya okumuwa omusindaalo yabadde agenda bagamba gukome bwe mba mwagala okuleeta emikolo gyammwe gy'abanita amungi nze emityana tebikola endulu ng'erimu bantu ogimanyi abasajja banyinze.
Soko kawulire mbawe zaaka techira chiyakoze. He, mugenda kutya. Baganda bange yadde mwagalo mutta uliriza. Dobose kali duwansi, lindako. Yono gwe batumye da uliriza ono gwe batumye. Zizonga zikanyu se, zaka zikanyu se, ulile nduru eri mubantu, ulile nduru eri mubantu. Omwana sente yazikanyu se, banuwe mwina bambega mnupu, ne mweni alemu, ni babayo, zake mwana wangi, togoba sente, nabagamuli basiru, nabaisee. Hey, mwana wange bakakanya bano simaba diplomati bamwe bakuyina munupu. Hey, zaake muna yabagambe temusiri wala milioni 10 oyo zalese za kibi za kibi zaake nanyiga na tukamira sera futufulu mechi dala ne mutuka abo musajja ali serious mugaba sebo tugende abasajja ne basigala abantu kwagobe unya. Hey, omwana ino mutima ziganye abawaka nebada omusaya alikosejo mwe mumanyi babantu mwe zake museveni bwambonya abonyesa oyo mukaza nita mongi gwe muri mukwasiruwa sana ye yakwata najja kuzake kifo lwabigende lwabi era zake nebamukola buli kya busiru ekisembayo oyo anita mongi era kine kibaluwa ene baluwa eno oyo gwe batumye nuwagaba bonna ba bloka ba museveni zaake che yakose cha buzira nyo era gombaka parliament olngolye sende za chibi atakini twakagabo namu abalala bali mukwe busabusa omanya bulumi zaake bwaisemu nga government ya 7 yemu mutisam milioni 10 mwe mwahulide mu firidwa nyo mutero acha zikanyuze mwe tetu chagala wa diplomasi bwa mwetu wako wafe. Chofona wase mumina sara funadenge na kwa kasa jana kalesi. Nadenge na kusikuwa lupapula. Nini mangamba kakana. Mina sara foja kusuwala. Nenga boba suwala suwali. Fenetucha ya gala saka so onalebo mpuga. Mwabanita mongi. Onalebo mpuga na kwe unyesera zijau mazu. Kubusa. Anita mongi.